Omwezi gwo mukaga government yali taddewo sente obumbi ana mwenda okwongeza emisaala gy'abasomesa mu mwaka gw'ebyensimbi 2019 2022 ekyaviirako abasomesa okutiisatiisa ngabo batagenda kudda mu bibiina. Embeera eno yawaliriza omukulembeze w'eggwanga okusala ku mbalirira y'ebitongole bya gavumenti ebirala era okukkakkana nga gavumenti ekuŋŋaanyiza obumbi 15 ezigenda okweyambisibwa okwongeza emisaala gy'abasomesa. Akulira ekiwayi ky'ekibiina ekigatta abasomesa ki Uganda Liberal Teachers Union, Evans Mutesa Sirakaganizo, atubulidde nti baliko ensinkano gye bagenda mu wiiki ejja okutematema ssente zino. Jo isu ndowooza tujja kugirabako bwe tutuula enkya ku Ministry of Public Service tongera kulaba tujja kukola tuta nga unions. Abasomesa abasuubira okwongezebwa omusaala mulimu aba primary, secondary n'amatendekero amalala ag'abasomesa n'ebyemikono nga kisuubirwa nti buli musomesa wakwongezebwa omusaala gwa bitundu 3.5 ku buli 10. Pasenti nga 3.5 basuubira kutandika ku mwezi gwa 10 ate mu kisanja kya kabiri ekya financial year. Olunaku lw'eggulo omukulembeze w'eggwanga yasisinkanye abasomesa ba primary n'ategeeza nti newankubadde gavumenti yagala nnyo okulinnyisa emisaala gy'abasomesa ekyalina emirimu emirala gyekyayagala okusooka okussaako essira. Kyokka Museveni yakawanga mudde bwe yategeezezza nti abo batalina bugumiikiriza baddembe okwabulira obusomesa bakole ebirala. You can't teach, please, I advise you. Tell the minister, please, I cannot teach. I've got so many temptations, let me go away. I beg you for your own good. Don't go there and pretend to teach when you are not teaching. Akulira ekibiina ekigatta abasomesa ki Uganda National Teachers Union, Filibert Baguma, ayanukudde Museveni. Ekiba kirungi okuvaayo n'ogamba nti oyo ataagala musaala gwe tumuwa agende. Waliwo abo abaagala kuvaamu. Naye waliwo restriction. Singa gavumenti erina pension and gratuity. Kubanga n'abo aba retirinze tebabasasula. Bawezze bakoledde ate batambulemu. Baguma agamba nti omusomesa yandigwanidde okusasulwa omusaala gwa kadde kamu n'ekitundu. Kyokka we twogerera omusomesa asookerwako taweza yadde 40,000. Asigala na 38,000 awo wa primary. Wa secondary ali ku 55,600 owa diploma kati bw'ogyako emisoro asigaza mu 45,000. Mu kifo ky'okugamba nti abo batazaagala bagende banditaddewo enkola okwongera abasomesa emisaala ne bakola bulungi. Jingo Francis, NTV, ku ssaawa emu.